Abemikwano mukama yebazibwe. Mukama mulungi tukomyewo mu party 2 naye teweerabira. Nti matata ya sponsoring hakuna matata asangibwa ku Hoima Road oba akukaluba kaita Nalule. Ku left hand side yo. Baina ebyokulya jango tule osabe busabi osabe ekyennyanja. Bakivuba wali mu mazzi. Ne bakikolerako ne bakuleetera fresh mukama abatuwere nnyo omukisa. Tweyanzizza nnyo tweyanzeege mwebalekuliza program ya feno the reality. Tukomyewo mu party 2. Party 2 eri twaleka eyokya naye ka tukomyewo mu party 2. Ekwatagana naki ne communication. Communication tuyina ensonga nga nnya naye tutandise ne communication mu relationship. Era tuwulidde nnyo nga bagamba nti relationship ezisinga zifudde olw'okubulwa communication. Okitegeera olw'okubulwa enjogerezeganya empuliziganya nkulu nnyo ab'emikwano mwe abavubuka abagenda abadeetinga newankubadde okyadeeti. In fact ndowooza mu kudeetinga awo omuntu mwayinza okuyigira communication y'omuntu ono gwe ndeetinga mu courtship. Communication ye eri etya naye leero sirimu era nzeka ndimu ne bakwano bange era leka baddemu bababuuzeeko. Amen. Tweyanziza nnyo tukomyewo mu part 2 era nga twongere okubeebaza okubanga mukyatega era mukyawuliriza era nga muyiga adde nkusaba naawe oteese nga naffe we twogera kama abampeere nnyo omukisa. Amen. Mukama yeebazibwe okula kyamaanyi nnyo gy'okuumirako pulogulaamu eno ekyamazima eyigiriza eyamba ekuza Eteekateeka omuntu n'atuuka mu kigera eky'okubeera ng'asaanidde. Nze nali si ndi muntu atalina mpisa za bantu oba engeri gy'okwatamu abantu abakulu gy'olireetingamu n'abantu abakulu. Ne nno musajja yanteekateeka gwe nasisinkana. Nambuulira ebigambo abantu abakulu babakwata batya. Diplomats. Abantu ba diplomats obakwata otya kinyambye nnyo mu nsi eno. So program eno ya reality ebigambo byetuwogera communication yeyinza okuba ngaeri puwa. Pikingamu ekigambo kye tugamba omuntu omukulu bakomunikatinga naye batya bakomunikatinga naye ssaawa ki ne mu relationship yo ojja manya okuwa munne ekitiibwa n'okomunikatinga naye bulungi. Nze Kasule Gabriel abaagala ennyo. By the way, Amina, tweyanzizza nnyo. By the way, mbadde mbagamba nti okimanyi nti ne ku mulimu. Communication bw'ebanga eri poor. Okitegeera. Buli naku n'otuukanga leeti ku mulimu. Ne bakunenya lwaki ojja leeti n'osirika. N'oluddako so ng'oluusi taxes ezikukeereyesa. Oluusi oba oyina waliwo akaana ke nnalaba kakeeranga ne katwala oba mutata ako kamutwala nga wabambi ngaali disabled ne kamukwata ne kamutwala okugenda okusabiriza ne kamala ne kadduka ne kagenda wa ku ssomero. Buli lunaku ate bwe kava ku ssomero ne kadduka ne kamunona ku kkubo gye yagenze okusabiriza. Kati nga katuuka leeti ate nga buli lunaku ticha akakuba. Buli lunaku ng'akakuba naye nga tekaogera kizibu lwaki katuuka leeti. Kati olumu omusomesa n'agamba ne ngenda kulaba omwana ono lwaki atuuka leeti. N'akeera ku makya kubanga ali amanyi gye kasula. N'akeera ku makya n'agamba leero kandaba omwana ono lwaki atuuka leeti. Yagenda okulaba obudde bwatuuka kakeera nnyo ne kafulumya taata waako ne kamuvuga ne kamutwala lugendo nno. Nekavayo nga kajja kadduka. Bambi omusomesa n'akayita n'akawaha n'akagamba nsonyiwe olw'emiggo gyonna gye mbadde nkola ki gye mbadde nkukuba. So we twogera ku communication. Kintu kikulu. Fuba nnyo okulaba nti omanya ensonga. Omuntu ayinza okuba nga takomunikati nga bulungi naye nga aliwo ensonga emugaana okomunikati nga ng'oluusi yakula nga bamugamba sirika toyogera.
Ngaba muvuvuba. Kati omuntu nakula bwatyo nga manyiti ne bwennayogera. Era kujja ku nsi. Nabeera bwatyo. Kati kuba mwaka fana nyinga akaana ako kakuze. Kayingidde mu relationship. Yes. Kayinza obuta communicating. Yes, kyotuufu. Kayinza obutagamba mune wako gye kalaga. Embeera. Empisa teyakakulira mweyo. Neyo communicating. Nga baakayigamba nti osirika busirisi. Kati n'abazadde nabo tubagamba. N'abazadde nabo tubagamba. Yes. Abaana. Abano mubayigirizo communicatinga kubanga ebiseera ebisinga ne waka wenyini abana communication nkulu nnyo mwana hizo kugwaka ekizibu nenga tokimanyi yes omulala nalaba mukwano gwange yambulira nangamba nti yaleta maid ne maid nga bwabana zo mwana wa mukuba bwa muswanyula mwana yenena nga mukwagula kwagula nenga atamala nga amalo chimugamba wat nangamba bwochogera ngenda kwocho omuliro kati akana kazi ngomumwa nenkera nga bakakola we bati nga kazi ngomumwa ne oluddako kati ono mama akana agenda okulanga akana kabena nentisa buli kala bomwala oyo abawala baliwo babiri era n'abaana babiri nga buli mwana ina maidiwe nenga buli mukamula bakatya ekamula bakatya ono natandiko kigendera nakamba lwaki so sometimes communication tejja kubanga omuntu abata simanya oluusi nti abata takwagala niyo oluusi nze mu ndowooza yange bwentyo oluusi abata kimanyi kati tukoze tutya okuyamba abantu communication yaabwe n'ezuukira olw'obufumbo I mean olwa relationship relationship communication ngenda kireta bwenti nti otekeddwa okubanga omuntu gw'ogenze naye mu relationship ekisooka nga mukwano gwo kituufu ekyo wakitugamba ne luli yes ng'omuntu oyo omuwulira ng'omuntu oyo omuwulira ku mutima ng'osobola omugamba kimunange my sister mukwano gwange mwagalwa wange kangereze ku linnya lyo mwagalwa wange Ted bwebiti ne bwebiti nze ndi bwenti ng'osobola okubeera ng'osobola omugamba eitha obunafu bwe kikyoyagala actually relationship ezimu zifudde olw'ensonga nti omuntu teyacommunicatinga bintu byayagala okufuna muntu oyo senga nkugamba nti munnange patena wange gwe gwenfunye njagala omuntu ampumuza njagala okubeera nga nina omuntu ayogera nange njagala okubeera ng'ompuliriza nze njagala okubeera communication njagala okubeera nga ebintu bino bwe bitine bwe bitinga ebintu tuteeseganya nga tuteeseganya ekyo kyonna kiyingirawo nti bw'obanga olabye omuntu kidda mu sayidi y'abaana ab'obulenzi omuntu oyo sooka omufuule mukwano gwo nga tonabaako kyoyogera mu purosesi y'okubeera mukwano gwo obaako by'oyiga obaako by'oyogera kubanga waba abadde mukwano gwo oyina osobola omugamba nno gw'olaba nze sinyumirwa abantu bankubira ssimu kiro n'omuntu ono n'akiyiga nti ye tayagala ssimu za kiro naye nno gw'olaba nze saagala kulya sapa nti n'omuyiga nti omuntu ono tayagala sapa naye ogera n'osanga omuntu ne beeraba 1 week 2 weeks ne bagenda era communication olumu sometimes ebeegaana oba tomutegeera oba tomumanyi naye singa mutwala akadde abaana ab'obulenzi mbadde nsaba mubeere sharp funa obudde omuntu ono asooka abeere mukwano gwo mu purosesi y'omuntu okubeera mukwano gwo olina bingi by'oyiga ate nnyongera n'okusaba tubeere open tukukuse nnyo neweesanga by'okukutidde tebigenda kukugasa neweesanga mbu olina ekizibu naye okikwese in fact nga waliwo y'ensonga eyo namba bbiri eya openness kubanga awatali nze ndowooza awatali communication era tewabeerawo openness tewabeerawo obugufu era kyo kyemmanyi omuntu bw'oba ng'omwagala nandyagadde okweka ebikwata ku bulamu bwo like obufumbo omwami n'omukyala lwaki takutegeera akutegeere otegeere nti nze gw'olaba ngw'ensimbu
Chile mamu kwa konga surprise. Chile me kubanga mutu dewe mutula. Simbu zikusule ati wali uo mwana ya waso mwala angali HIV positive. Kubanga mwana unumanyiru achi ya muwasa no kumuwasa. Mwana mwana te ya kweka yali open edio. Ya muga mani. Eda nakiriza na agenda nga manyicha akula. To kuga amanti zifo. Wala be wafe. Chinibwe chitimwe chitibwe chiri. Na kutuwala ate bambi love you nunchi. Oli wabaa kwa gala. Ebila labideka ni mugenda maso. Ebife kati nge ebife wafe wobo mpasiza. Tebi kukwata kwa tugenda kutandika makaga. Tuwe tegele, tukoro vula mwobu. Yes. Ewafo baba hali basera, nendo koka. Echevu sezibwe wafe mba na kolachi. Wachivana. Na chisula. Katine waba na kunyumiza mbu. Omwana ogena muwa sewabu basezi. Nze nafuka chitonde chipia. Amina. Tugenda na bipia. Amina. Kwa tinyambo mbuli deke vili ewa mwe. Nange ndabo mtu wange wengu handoli inga kubanga mani. Chibinyo baitha woku banga wali we nsonga. Na inge nsengeyo juuli lilewelu. Inga muno takugambi. Echidala. Open nenseyo. Obulungi bwayo. Buli nti. Nti. Senga nga ngamba patena wange nti ndi bwenti. Patena wange asobola okunyamba. Okuyimirira nange nanyamba. Yes. Nanyamba bwe kiba kizibu. Bw'ongamba nti naye nze munnange nze ndi bwenti. Nze bwe mpulira ekigambo ku munnange. Omumwa gwange gwa luwewere. Naye nkoze ntya. Kati nze ekyokugeza nkyalanga olw'okuba mwagala nnyo kimwagala nnyo era lwaki anjagala nnyo. Kubanga najja ine mpisa ezizi yeza zakolamu ebintu bye nzengana yange nnine ebyenjagala ngabo manyo mpisa za abawala baba ne group eno ye group je nkwatagana nayo eno yechi ne bamukanisa oba wayo naje tubeera kati yayina ye byayagala nga ina group je akwatagana nayo nga tayagala nkwatagana nayo kati ne mugamba nze ekikula kyange abantu bonna mbasembeza. Kati eche chintu, mchala nangama nti nze bunafu, ye bunafu jali, okubeera nti omuntu wa amunyiza, amweso nyuwa lubele. Okubeera nti oze jendi, eye mpisa, ngenda kuyamba, ujivamu otya. Mchala wange, esawe ne yakulembera abakyala mu kanisa. Bamufuseka amafuta ag'okubeera omusumba, olwe karakita yenti. Asembeza chuka ya sembeza buli muntu ekitali wo luli yambulira nti nze nino obunafu buno bwe buti ne bwe buti yali open yali open iyo ye openness ah. Twogerako abe relationship yonna yetagamu openness yetagamu communication yetagamu openness yes era openness ye yamba nyo bintu ebisinga bwe mudamu kukukuta bibamenya ari abantu abambosanga nga bali mbufumbo. Nga n'omwami aina bye yakola aside omukyala tamanyi. God forbid omwami n'afa naleko omukyala ng'olumu alina mu muzigo naye ng'abadde azimba ennyumba. Oko kwe kubeerawo ng'olina kye weekukusiza nga muno tomulese. Neejjukira muli wamu mulina abaana era okolerera baana bo. Naye obirese tamanyi gye biri tamanyi w'atandikira. Ate ejjukira waliwo okufa okuli abrupt. Waliwo okufa ng'omuntu talwadde. Omuntu n'ayabika omutima. Osanga ebiseera ebisinga abeera ayagala. Accidents. Surprise eyo nungi mami naye. Omuntu akola surprise ero. Omuntu bw'oyagala oba. Waliwo long time investments. Ng'ebintu ebyo bya lubeerera. Kati ndi mu kuzimba maka. Maka. Amaka ge tugenda okubeeramu. Nguze ttaka. Si kintu kya mwaka gumu. Naye kintu ngenda kikolera myaka ng'etaano. Nteekateeka amaka gaffe ge tulina obeeramu mbukadde waffe. Lwaki nkikweka mukyala wange? Abantu abamu beetaaga baagala surprise. Surprise yeeno mami. Ye mundi. Asanze nyumba. N'agula ennyumba. Nga kati olwaleero tugula condominium. N'ateeka ssente ze mu banka. Najja n'agula ennyumba nga yaggwa. N'agiwa mukyala we nga surprise. Ne buno obulamu. Kuba kino ekyamazima. Obulamu. Kuba teri muntu. Teri muntu yesalirawo nti accident ejja. Ngenda fa ku luno oba nja kufa ku ki. Ekyo Mukama yakyesigaliza. Amina. So omuntu tobeere eyo n'ogamba nti nze myaka kumi ngenda wa mukyala wange surprise eyennyumba obanga akema Katonda
Oku kweba yito kema katonda. Ndaba anga kema katonda. Orenso nga gwe. Wanga okusinzi la wenda wa surprise chibi la chintu chirunji. Kati owa ugamba nti wanga kema katonda. Ndebwe nchiraba. Utia. Nga wagambi. Surprise kebele ya short term. Kumango genda kumuzi mbila kaline nunji. Mwachito mu opportunity na inalwa kuchisenge chengabwe chiti. In fact, naatesa. Naatesa. Sinechisenge tichitunuze wetu. Eno wakumu jagara yefu mbilo. Eno, naatesa. Ainzo kumanga ya musoma obwongo. Inga ya musoma. Na yobu zibombuli waka tibiyo nabili count probability a half. Katichitu useo. Wajizimba kajimanyi obuzibuguzo ogenze kati mazimo ogenze otyanga abantu obalese muzigo yes. Ne nyumba wajizimbe wajikweka nga mwekubide okusinzira wendaba mukomeredde nnyo abaana ab'obulenzi baba obwala tebalina bye bakweka tebalina bye bakukusa tatuganye na baba wala gye bali n'agamba mbu akasente anti mukachicha kachikazi mu banka gakola yeze nalaba msajja atunga kera n'agenda okola naye nga bintu bimusala bimama ne bamuweereza dola anko ya muweereza dola era nabuli akawala kawe nno anko ya anko wange jajjawo yampereza dola naye sina zikozesa kubanga tata wo yaino kulabirira amakaga yes. Echono bambi mami echo cha sinzira mbadenda ba mukomeredde nyabo obulezi abana abo buwara banja abacha inaka akantu bango manyensi yatabuka binje bibatabula anagamba agenda kunsulawo agenda kola chi naye mbadensa batukola party yo kola party yo katonda wafe mwesigwa gwe kola wabata ina take home. Gwe wabata ina take home. Atemu kama wawasaze oku bresi. O mwana mwala jagama nteke munteke mwala. Nzene wasa. Enaku zinatefe msumba wange yanga amba no divorce. Edabu obanga tuzimbia nyumba na teka moloji. Gwa furuma. Yes. Wanje? Gwa agena ati no divorce. Hakati? Ngato chitute wala. Nena? Tuagerama zima mvutufu wacha abana banga abobu wala. Tebaba furumi ya mundi. Tao compromise wejida. Eno namba satu eno compromise. Wejida. Kubanga nzendo wazamu. Okuseto linga dispute. Nyo. Yes. Uchitegera. Nganestani anti na kubanga rachu mubera mtu kaku point yo gamanti ya furuma. Nze sijia kufuruma. Rachu mtu kaku. Yes. Wechiba chiganyi. Mugende mubantu wa bakulunga yes. Kasule cheyagambi. Na gamanti. Echo chiri. Na involvinga abantu wa bakulu. Yes. Echo chiri. Mwechete. Abo Luganda stani ya Jakuba. Kuta nakuzikiriza. Era sitani akwata awali esanyu. Tolabanga abantu ababiri abafunye obuzimu n'oleza nti babadde balina ebizibu kuva mabega. Sitani ejabuzi neyingirawo sebo neyambala enkofiira. Kati awo kyonva nkusootinga obwongo. Mwana muwala tovaawo. Ono omuntu agenda kugenda ajja kudda. Kakati. Tova waka. Namanyi twali twayigedda kadakiika katono we muyomba muswi. Mama ekyo kiri munno ntaddemu ennyumba nange ntaddemu sente nawe otaddemu tuteekemu tuleme kubeera nga mu mayumba ng'ogamba mbu ezange za kikyala ezekikyala ezo zijja kukaawa mukazi n'ogaana okusasulira omwana fiizimbu za kikyala ono omwami olumu ayinza okuba tazirina ku olwo naye omwana we n'atasoma nawe n'ogamba teyasomye Atela bache erabu zibanyo kuhuzi. Togera masima. Omwana wa natasoma. Anti mwana wa msajja. Mwana wa msajja. Nebi sele singa wa chela tuganyiru wa munu kusinga wa msajja. Mama. Nze ensonga yangi. Echa mazima. Tusobola kuata gana na muntu bulungi. Ataku yimirira omu. Mumbera. Temuku ata gana. Temuku ata gana. Wali wampuliziganya. Ngati wali wampuliziganya. Ore ensonga. Nze kasule, chizibu echi kuruma, nga gwepata na wangi, chizibu chanuma, nawe chinoli chimuruma. Obeso nga tuafu kwa mtu, haba naba novola ba, bafe, na iyo kuzibu obuliwo, nti, haba chala suine njogile gama, nti, haba naba musajja. Bana bo musajja. Nienga haba naba vola ba. Chichuse, gamba haba chala baina. Njogere gamba. Abachala bayine njogere gamba. Nchi. Abana ba musajja. Abana bo. Gulira abana bo. Gulira abana bo. Echokulia. Abana bo tebayina mmere. Nga twera bidenti mungero. Musajja wa magezi Sulemani. Yawandika na gamba nti omuchala yenali na magezi.
azimba amakaga azimba nyumba ye nyumba ye era bwo bwo jizimba nayo lokubanti abachala abamu bagenda mu relationship singa teba sibatege obanga tebali ready obanga tebali obuguru nabantu abonga bakopi akabaganda ngo yogedde nyo yes abantu baba yongo omuntu oli mukopi ngo mutima gwe obanga ino mutima omwavu ngo mutima gwe mwavu mutima gwe omuntu bwe guba omugagga ekintu kyo kyofuna oba okinyumirwa ne munno kati no munno nali naye omuntu omwavu yaba na kano kandi wange kasuli kati no okimanyi ntino okimanyi temere esobola okubula ewaka eri fancy ata naleta akawunga era ne bago ya akawunga mama yene yetokoseza wetoke omuntu oyo bamuguru obuguru omuntu oyo aba obuguru bubera bukodo naye nga ebyo byonna bijja ebyo byonna bijja nti kubanga oli selfish oyina sente ozirina by the way sometimes osanga ne sente za savings zezo kumwamiza amwa as a savings and I call a bambi saving akazakameza zakameza abachala bambakola abachala basenga bafuye dalo musa yes baina ne sente by the way zisinga abana chala bela manyinti no obuvunanyizwa kwane bali bamubulirire ba akakokako chovola ba je omwami ayino kulabidi ngabo twogela ku relationships omuntu ayingira mu relationship waso omuntu ovunanyizibwa okay oba fumbirwa omuntu ovunanyizibwa omutegeera otya omuntu ovunanyizibwa ye omuntu oyo kamba zeyo ko wadde abawala abana omu kwenda soko omutegeerera naline ekizibwa nti si wavunanyizibwa nti tayina buvunanyizibwa naline ekizibwa nga njagala emitwalo ebiri nga nkimanyi akola ne mukubira essimu ne mugamba omanyi mukwano asabo nyambe yo n'emitwalo ebiri n'ekizibu bwe kiki n'agamba ha emitwalo ebiri ozinziriza ddi nzikuwa with the condition kubanga nze sente zange tezizanyirwako nze siina mukwano ku sente n'engamba namugamba mukwano namugamba mukwano zireke ngenda kuyiya kati n'agira kankuweereza namugamba kati ekizibu kankireke wali omugezesa ekizibu kyali kya ddala nali mugezesa naye ng'ate nnini ekyamazima nali mu kizibu naye bwe nnawulira testi ye tayina mukwano ku sente tayina mukwano ku sente abayina ettooke eyo abemikwano waganira nga bakyali mu relationship kati bw'atuuka ewaka ekibiriti bwe kibula balina omulinda n'agula ekibiriti bwe tutyo bwe tulaba abantu ab'obuvunaanyizibwa bwe tutyo nze tosuubira bagamba nno bakuwa ne bagamba nti omukazi alina kuweegala nze nkwata akange nkuwe nedda ssebo omumanya oyo oleeta omuntu atali mutuufu ewuwo era oyo omuntu sala amagezi relationship eyo ogiveemu bw'obanga obadde tonnaba kutuuka wala naye yes omwana atekejokubanga wabuvunanyizibwa okay okulaba amaka agamu gosanga ng'omukyala ali transparent n'omwami abantu abo bedevelopinga nnyo kubanga omusajja abasajja bakola sente ne zirabika na planning ekinene kati naawe kyetaaga waka ekitono kwatako nibwo kiba kinene omwana n'abanga yeetaaga shopping school fees tezinalabika waliwo abakwatako kasente kaabwe naye nga ye asigala agamba nzikuwoze nno nzikuwoze ate waliwo abatalina mazima nga ye agamba naziweewoze waagundi era tulina ozizzaayo atiera obwo bwe butabe openi n'ensebe ebulawo oba toli openi eri mwami wo kitegeeza eza omwami wo tomwagala nze mukyala wange senga mba naamusaba ekintu emugambamanyisiraki naawo nyimiridde bubi amba oke era ogenda okulaba nga ye agenda agamba seeti nomanyi nkuteereko ku ssimu sente ezo zijira zikola ki ogira obeera nazo abakuwoze abakuwadde abatampoze kati mbadde wano nembako kenzijjukira
Ateka kusanyusiza. Kasesezamu. Tuli wano tuli kubana abobu walanga bakweka ebyabwe. Waliwo kenzi jukide. Nga omwana omulenzi woli ng'otandise okutagala. Atya. Nge ekubo litandise okuba waliwo bweriwe tawalala. Kubanga katosoa kungamba mbo inama kaa abiri. You expecting zo kubanga angule mveke wange. Okay. Kastobo tani zo kubanga ama kaa abiri. Oinotula abiri la. Chienkani. Echo chonja gala achikole achikole nganga amanyi. Bwe mba nali ngule mvanga tuchari babiri tuwete tenkanya. Bo ingi zao namba satu. Take over. Wanyi. Kubanga toke na kunga mbanti ngule mmele. Ngatego inama kama la lagola bidida. Yes. So it's high time. Bwe yingi da mwale tuyo kubango ujikaka sabulu unji. Wagenzo funo uli. Ngaweka kasa. Ngaweka kasa anti ya wabili nga kola chi. Nga sokola. Kati ya wabachara webagambi reza. By the way chitelo kuono na wabachara. Chino kanchogele chinzi njikiza. Echisingo kuono na wabachara. Nga waingi dewebye mizizi keje. Nesi nga jibate jiri uo. Nene mubi ogela kumanga biba muntu handi kwa biba biflowing. Na yeka sita wa ingida wanti. Wali womu la lazi ya kuchara mnange kafuka kama cha. Yee, mnange walu. Kwa liriza. Yes. Mtuwe anziza nyote anze. Kude wafe utu genzeko. Tukisembye ni nsongemo ya trust. Obwesigwa. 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 Obwesigwa bukuru. Yes. Kasito sulo obwesigwa. Chiba jentuwa. Chiba biono ne. Era nga wenkomeza nga ngamba bigenda okwono ne ko mwana tandika okulemera kasente ke wabate wali bwesigwa nesi nga wabawo bwesigwa by the way kirungi nnyo okubeera n'omwami wo n'omanya nti atambude era agenda kudda wezita abawo tezibaddeewo nawe n'oyiya naye kasita muyingiramu ku ekyobuteesigangana newe muba waka by the way mboze ebyemaze ottabuka ebula asobola n'okwogera statement. I will say it and sine ingida. Ne wa ingida wuku gamba. Nti chila wiki chota chila dechangi. Wabade wali wugwaya galo chigamba. Chitofu. Wow. Wali wadu taro uru nene. By the way, katondono yali murungi. Yebasa Adam. Yeda murungi. Itisera achona. Itisera achona. Yebasa Adam. Yali asolo kujamu embilize. Neya jamuru. Na yeya jamuru. Kubanga yamanya ati abantu bagenda kweso bula babidi. Nebulile muingida mo woku satu woku no woku tani. Sigwa bugenda. Kubanga wemba mwata andisenga mukola business wamu. Ngo muli muduka lieri mukola wamu. No mwami wo. Muli mu business yemu. Ato gendo kuli langa. Muina business chite wali wama kamara geba zimba. Chiba chitegeze zimba makate business eno jenkola. Webito webili. Wow. Obwesigwa webito roke. Kawani wange maliriza. Trust. Obwesigwa. Trust. Njagala kugamba mukwano gwange. Awuliriza programu ene era agiraba. Nti bw'osiga obwesigwa ofuna bwesigwa. Okungula bwesigwa. Togenda kusiga bulimba. Atokungula amazima. Ekitalo relationships trust yebuze. Lwaki tobeera mwesigwa. Nobeera transparent eri patanawo. Ebyo byebintu ebisa abantu ne bagamba nti relationships mbi. Naye olw'okuba nti gwe tewali mwesigwa. Ekisooka bwe tubeeranga kanjogere kubayingira mu relationship abavubuka abayingira mu mukwano. Ajja n'abeeranga alina gwakukuta naye eri naye ayagala abeere mwesigwa eri jeni. Ate ne jeni ayagala abeere mwesigwa jali. Kyokka yayinga ate ye si mwesigwa. Kati olugira nga agamba. Ngatani kugamba, abachala nzemi. Abachala banta, ma. Sibe sigwa. Na yenga ate ya inayo jeni, wabula ya yagala, prosabele, nga mwesigwa jari. Bana ituwe anziza nyabe mikuana, kuuliriza. Mwebale kuuliriza, mwebale kutega kuprogramu ya feno na reality. Okula chabeyo kuuliriza. Mbade mkusabu subscribing, o liking, o sharing. Mukama abatuwele nyo mkisatuliwa nukumatata. Kuna matata. Kuna matata. Over enasana.
ngo kirira bwoti enaluvule nga wakayingira mu kaalo kenaluvule ku left hand we wasangirwa ekifo ekirungi matata okimanyi nti osobola okuba nga oyagaloleeta ku family yo out akapo kagazi birthday parties tewali wogana ne bali n'okusetolinga okusetolinga relationship mwene bibatu cyankaranyiza muleta n'omugamba jangu tugenda kulaba n'alaba otuzi natula unalaba ka green yako ekintu kyendabye nayo manyi katutereze ensonga okimanyi nti katwetereze ebitongole ebitongole oba companies zitera okuba ne retreat mujye ku retreat ekifo nkirabi kigazi kyekiggwa nayo kuliko amazzi ge twetaaga osobola okuwuga n'olya ku kyennyanja n'olya ku mapeera obwedda nogendya ate mubutufu mwogera ku busubi mwogera ku mazzi naye wano waliwo akafo ng'osobola okujja n'omalayo n'omwe oba oli mu kusaba oba osazeewo okwekweka ne mukyalawo waliwo we basobola okukusa n'abaze mu gadde nifu nga tebasobola kukulaba bannange mweraba abatuwuliriza tubaagala waliwo n'eryato tubaagala nnyo ab'emikwano tugenda kudda mu reality mukama abatuweere nnyo omukisa amen abaye.